Ane yigira van. Twafunde bayimbi. Mane chibulu twakimaze Mungu mugagga tuze kwebaza abantu baffe namaba media abatubereddewo Katonda mulungi nnyo. Love Jubilation season 1 yatambulidde ddala bulungi nnyo. Tugenda bana season mmeka? Nga bwomanyi love tekowa ku celebratingibwa buli lunaku tulina okujubilatinga love. Seno yabadde Love Jubilation season 1 tomanya myaka mitono mu maaso tuyinza okufuna Love Jubilation season 2. Yabadde etya financial? Yatambudde bulungi nga bwomanyi nti ekyo ensonga eyo gyoyogeddeko bagiyita non-disclosure yeri baka doors but nze ndi very grateful tenyinza okugamba nti bannayuganda mu mbeera yonna bandaze nti bayimiridde nange mu mbeera ey'okugezesebwa nga tuvudde mu byokwegumya buli omu akimanya ekivulu tekitegekebwa tekitegekeka. It's not easy to put up an event alina ddala mu mbeera eno nti n'economy yaffe ebintu tebitambula ddala bulungi waliwo okunyigirizibwa mu bizinesi ez'enjawulo wali ne wali naye abantu olw'okuba nti okwagala kwabaddewo oli neyerekereza ssente zalinawo mu mbeera yo n'enyigiriza n'ajja ku Serena n'ateekamu emitwalo 10 oli n'asasula emmeeza million 3. I can't take that for granted. Ndi musanyufu nnyo simanyi ngeri gye nnyinza kubalaga kusanyuka kwange n'ekyo oba olabambako wadde bannange mutuuseyo eddoboozi lyange nti ndi musanyufu nnyo ate ndi musiimu nnyo. Bingi ebyabaawo batonatokawo ekivulu ekyo banga okirangira tebagamba muno Serena weewanise wagenze wakiyinza okubagamba mwana nga mumanyi era ebyange ebigambo bitono tawaagaana mulamba tumuwa ekitiibwa kingi naye nze nga bwegambye nti abasajja ffenna regardless nti Chosen Becky obaani omusajja yenna mu bulamu bw'omukyalo oba otaddeyo proposal expect either yes or no. Nze bwe nali ku live ya Bruno K yambuuza celebrity crush wange ne mugamba Chosen Becky mukrashingako so kati abasajja tobeera n'entitlement nti omukyala alina okugamba bwati ne bwati kyonna ekivuddeyo kyova ogenda nakyo naye nga nze ndowooza content tukitwale nti nno bamututte togenda kupowa abasajja ate tumala gapowa gomala gapowa sikala ogezagezaako bwopowa mangu kitegeeza oba tewabiriiko even in the first place oba wali ayinza oba wali mu stand naye oba waliko byaddala essubi terimala gaggwayo sikala ogezagezaako ono ke bamututte lwaki tolemeramu mu wininwagi tumuleke mukambwe twareconcilinga embeera netugitereza nenzikiriza tukuume omukwano gwaffe olaba era bano abannamawulire abamu be baali bataddewo embeera wakati wange nenkolagana yange newina ate mwagala bizzaawo temumanya ate nze kyenayitamu kyali wange kunsonyiwa yavuddeko omukyala wa munne okakasa byoyogera oli munnamawulire kuwampa amawulire best friend wa Amiri yatutte Chosen gwe yawa omulimu amututteko omukyala yali amuwa mulimu gwamukuba bifaananyi mwine embooza olwatuuse kino nga omusajja kino kitegeeza nze kyendowooza buli muntu alina eddembe lye alina okulonda gwayagala oba mukubi wa bifaananyi oba akola kyomulimu si kikulu nnyo kudisaidingira omuntu gwayagala as long as ye aba asiimye n'agamba ono gwe nnoze mu bonna enze mu byobululu sikiika nnyo nti banzibya akalulu omuntu omulekera eddembe lye wakutwalako omukazi nawe okkiriza yes omukazi tebamubba abanga asazeewo n'agamba ayagala ono alina eddembe lye ng'omuntu kyendowooza twava mu kivu wavamu namabanja wavamu buli kimu twavaamu nabuwanguzi nakwebaza nakyova olaba olunaku lwayo tukoze omukolo guno gwakwebaza buli ekyava mu kivulu ekyo kwebaza abawangizi kwebaza bapatna betutambudde nabo twebaza mwe bannamawulire n'okwebaza Katonda okusingira ddala bana bakuyambyeko okutegeka akabaka bangi okusookera ddala Golden Hill Hotel tulina partnership nayo era abasponsa baffe bonna betutambudde nabo right now BDS Telefina bukedde namwe mutubeereddemu Braze Media ne tiimu ye yonna Zafa Music Supremacy Lounge abantu bangi Uganda Wildlife Authority Uganda Tourism Board Explore Uganda
Buganda Kumbucha family nene era certificate nyingi zijjuddawo buli omuntu tugenda kubatuma awadinga okumusima n'okumwebaza otambula naffe mu lugendo lwaffe. Kalate bw'obeera mu talking stages obeera ng'eyagenda okusaba visa ng'olinda either yes oba no. Naye kati nze yasaba visa nga nekkiririzamu nti nina okufuna visa ndowoleza ddala nti alabika content Chosen Becky mukubiddeko nga takwata naye kitanga okwongera omukubira essimu ayinza oba alina vidiyo gy'agenda okufulumya. Sibya ddala kulira ddala nga ba Chosen Babies badde bakyalina okujja. Amakulu gwe studio kyali linayo ery'amaanyi ery'okutwalira Chosen Babies. Owaye nga bw'omanyifa abasajja tomala gapowa bw'opowa ate obeera ng'eyali akangamu obukanzi okugezaako. However bw'olaba nga biri si bya firimu abantu bateekidde ddala serious steps oba olina okusteppinga ebbali no respecting. But for now ndaba nga kirabika manyi Becky yakola nnyo content ndaba kyali mu content. Okay, mu bimu ku byali ku show oba ebikyalabwako by'omuyimbi Shiba twamulako ko nga kola byasooka twalowooza nti nekulunako lwa show agenda kujja asolobera ng'akubeererawo ate twamulaba ensonga ki? Owaye ensonga z'abayimbi olumu ziba nzibuzibu, ensonga nange mwennyini sigirina mu bulambulule era bwe nkugamba ensonga mba mpayiriza because saafuna nsonga yonna naye nze ni muntu atabeera njo na entitlement nti ono alina okunkolera kino wadde nga mu lugendo lwenze bingi bye mukoledde bingi bye ssetaaga nakudda kwogerako wano yakimanyi at certain point nina bricks nga nitaddeko ennene mu career ye bwe twali nga tuli mu kibiina ekimu naye ye ekyokuba nga teyajja ku show yange siyinza kudda wano okugezaako kifuula nsonga nnene nga bwe gane nti saafuna explanation era nange nakireka awo nekiraba bulabi oba oli awo lumu lwalimpa explanation ekikyali bwe kiti ne bwe kiti ndijja nekinyonnyola but for now nange ndi mu bbanga nga bw'olaba but we thank God kyatambula bulungi. Okay, nga tumaliriza tuyogerako ku Victoria Pattern